Okuva mu dduuka yajja amaze okusala amagezi aganaamusobozesa okwogera n'omuwala ng'omuwala yasooka okwogera. Mivule bw'aba yaakayita bw'ati ku muwala n'afubituka omukono mu nsawo mwe yali atadde buswiti mu kuguggyayo akamu ku buswiti kwe kuva mu nsawo ne kagwa. Kyokka ye n'atambula butambuzi ng'alinga atategedde anti olwo akatego kaali kamasuka era kakwasa. Omuwala kwe kuyita Mivule mu ddoboozi esseeneekerevu nti, "Ssebo omwami agenda, ebibyo bigudde." Ekyo omuwala yakiddamu emirundi ebiri, Mivule n'amaguka n'agamba omuwala nti, "Nyabo ogamba nze nyabo?" Ko omuwala nti, "Ye ssebo, waliwo ebibyo bino bigudde." Mivule kwe kukyuka n'addako emabega n'alonda ka swiiti era n'agamba omuwala nga bw'amusemberera nti, "Nyabo weebale. Abantu kyebava bagamba nti si kirungi kuyita ku muntu nga tomubuuzizza. Kale singa ssa kubuuzizza, nandiziwa ensonyi." Ko omuwala nti, "Nyabo, ekyo nakyo kikulu nnyo. Ne bwe wandibadde tombuuzizza, era nandikuyambye. Ako kantu katono nnyo." Tukomyewo n'akatabo kaffe oba n'olugero lwaffe luno olw'abasajja Mivule. Tulutambudde n'omwami Kibuuka. Tulutambudde. Twebaza abo bonna abatuweereza obubaka. Olw'okusatu oluwedde tetwalabikako, banaatusonyiwa. Naye tukomyewo nate. N'enkuba mpya. Kale tugende maaso n'akatabo kaffe. Esuula yaffe eno ya 11. Okay, bajisani? Bajisi mengeya. Kale, amanya nze Medi, munange William abera ku kamera, tuline mwami Kibuuka. Kyewalabye. Yesebo. Hatuwe yonge deo maso, n'olugero lwaffe, olwa basajja Mivule, jiwa tula nejigumira, nejigumiza, nga tuli mu ssuula yaffe 11, eyitibwa mengeya. Tusimbudde. Yes, sir. Mivule okuva e Bugerere yadda amaze okukitegeera nti yali akuze okusinziira ku bigambo bakadde be bye baayogera nabo naye. Okumala ebbanga lya myezi ebiri emabega, Mivule yalina abawala 6 mulambirira be yakyakalanga nabo. Buli omu mu kiseera kye, kyokka nga tannasalawo gwe yali agenda kwemalirako. Abawala ababiri baali ba mu kisenyi, omulala ng'abeera Nateete, omulala ye yali mu bitundu by'e Makerere, owokutaano ng'atuula Nakulabye, n'owomukaaga ng'omwana nzaalwa ye Mutundwe. Mivule yali mbugulanyi, omukujjukujju gw'otogenda kulaba. Abaana abawala abo bonna yasobolanga okubalimbalimba, buli omu n'amukkirizisa ndi ye yekka yamusulanga ku mwoyo ng'olufuba. Mivule yasobola okwesanyusangamu mu biseera eby'olweggulu ng'atambula n'abawala abo mu mpalo, naye gye yakoma okubeewa nabo gye baakoma okumulyako ensimbi ze. Buli omu yabanga n'ekintu ekyasinganga okumusanyusa, ekyo nno kye yasabanga okumukolera. Okuggyako omuwala omu yekka, naye abalala bonna baalinga baagala nnyo omwenge omuzungu, kw'ekyo nno Mivule kwe yassanga n'ebirala nga buli omu bwe yabanga ayagadde. Mivule bwe yadda okuva e Bugerere yeeyongera bweyongezi mu maaso na mikwano gye. Mivule yanyumya nti we yagendera okulabukira n'okutegeera nti abawala bamutta ng'afiiriddwa kinene nnyo. Mbwe emirundi egisinga ng'agenze nabo mu bifo omunywera omwenge, bamulekanga mu bitebe ebigonvu ng'atudde, oluusi nga bw'afuweeta ne sigala, bo ne bagenda balagira abaweereza okuleeta omwenge ogw'ejjinjirizi nga bagenderera okuddugaza emmeeza. Baalagiriza enkoko eyo bagasseeko sumbuusa ow'ennyama naye bamubetense, awo we baavanga ate ne bagenda balya ekyeggulo bwe baabanga si kye basoose nga tebannatandika kunywa mwenge. Obupapula obubanja ensimbi babuleetanga babuvuunise. Mivule
na ye ngabawala ta tebagala kubutunulako sempalo olusi yategeranga nkera nti olusi nti eggulo yasasanyize ensimbi nyingi waliwo mulundi omulundi mivule lwe yasasanya ensimbi oluvannyuma n'ajula okukaaba bwe yatuuka ng'alonda omuwala omu kwabo enkumu bye yalinga nabo asanyuke naye ku wiikendi Mivule okuveeka okujja e Kampala yajjira mu kabbaasi bwe yatuuka mu paaka n'apangisa mangu akamotoka okugenda okunona munneewe Nateete gye yali asula abaagalana bombi baatuula mabega mu mmotoka omuvuzi okugenda okujjamu omuliro nga bali ku kisaawe Nakivubo olw'obutayagala kugendera mu nsindikagano Mivule yasalawo okugula tiketi ku ssaawa 9 n'ekitundu bayingire mangu ng'abantu tebannayala bali tebannayingira Mivule kwa kugamba gwe yapangisa nti mwami Ssebo ojja kutulinda okutuusa omupiira olugunaggwa nkupangisiza special nja kukusasula n'ekiseera ky'onoomala ng'otulinda nanyini mmotoka yasekera mu matabi gangalo ye yali amanyi bulungi omupiira we gwali kugenda okutandikira era n'okuggwera bw'atyo kyazira kulaba balinga bayevumbye ekisaawe ng'agenda kwenoonyezaayo busente bulala mu bbanga Mivule lye yamugamba okubalinda omupiira gwanyuma nnyo era gwatuuse okuggwa ng'endulu esaanikidde ekisaawe kyonna tegwalwa ne kuggwa Mivule ne munne olwali okwessa ebweru w'ekisaawe omuvubuka wa takisi nga yabatuuse edda abayise mu bantu abaali bateevunya ng'obuwuka abatuuse awali emmotoka omuwala nga yenna ajjudde obuseko ku matama yakyukira Mivule n'amugamba nti omanyi omwami ono muntu mulamu nnyo nnyini kitalo ani asaayo nnyo omwoyo bw'atyo n'okutunona n'atunonya n'atuwonya okumagamaga nga tubuliddwe nga babuliddwe ekyokukola mu bantu abangi bati ko nnyini mmotoka nti nyabu haako kantu katono nnyo ku bantu ab'eddaala ng'eryammwe bwe mba nakkiriza okubaweereza nteekwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo ye abaffe we mba kuumidde wali ebbanga lyonna lyonna okuva lwemwayingidde ate olw'okuba nonako kinfiiriza ki Mivule yali ayawukana n'owa mmotoka yamusasula ensimbi nnyingi olw'omulimu gwe yabakolera okulaba omupiira yali ntandikwa yakusanyuka abavubuka baali tebannaluba obudde bwali bukunira buti ne bayingira mu wooteeri mwe baali ekyeggulo ekyekigagga omwo nno mwe baava ne bessa mu bbaala gwamma ne beekola ekigenyi omuwala teyamanya kyali mu nsawo ya mukwano gwe era n'omulenzi naye n'ateyagala kwefeebya mu by'ensimbi bw'atyo n'aleka munne n'asaba buli kye yali ayagala Mivule yagiranga n'abuuza munne nti kati kiki ekibulawo ko omuwala nti nedda tewali ndi bulungi ddiya olwo omulenzi n'anyenya omutwe n'asaka sigala ku mumwa n'ate ekikomi ky'omukka akasenge konna ne kabanga akuguddemu kalenge essaawa ziba ziweranga 7 ogw'ekiro abaagala ne basalawo okunyuka amasanyu bagende buli omu adde ewuwe yeewunzikemu nga tebunnakya omwana omuwala omuweereza eyabakolako bwe yamanya ensalawo eyo kwe kuleeta akasoosi okwali akapapula akalaga ensimbi abaagana zibaali babanjibwa omulungi wa Mivule yaleka munne akajja bw'ati ku soosi ye n'afulumako wabweru omuvubuka agenda okwekkaanya ensimbi ezimubanjibwa nga nnyingi nnyo teyalwa n'afubitika omukono mu nsawo n'ajjayo ensimbi ez'empapula n'abala okugenda okumalayo ensimbi zonna ezaali zimubanjibwa ng'asigaza siringi 5 mu ngalo n'endala 3 ezaali mu nsawo kyokka ye omuweereza olwakwata ku nsimbi ze yali abanja ne yeebaza Mivule nti
Wabale nye sebo kusasura opaka siza na mulaga kabina na agenda. Narunonji wadda yasanga munewe alia watu nulaminwe. Kwe kumubu uzandi, omulunji obaddechi, chiche chikutuse konga siri uo. Mivule kwe kudamunga yena akala denti, siri na chembade. Gola vye mbaddechi. Komu walandi, mazimu olabi kuchuse nyo. Kwa yendi, siri mochofu. Wabula tukole wetuti. Kakati gwe, twala zine simbi, zikuzeyeka. Zenina wantu wengendo kweko nako, ndio kenzireka. Omwarabu wagendo kwa njuri zensimbi muneza ya mwade, gaziri silinji tano. Oh, mchiselecho, mwana mwana natula bubinyo. Amangu wago kwe kubuza mune enti, mwami. Buna busete kazi ogambi ompade buwachi, ndo uzate wete geleza bulunji ngobumpa. Nzenga buwendi namu, busente buno bunkolelechi. Mivule kwe kudamu ngato merida anti. Nyebo, mbade sagade kuwa nsimbi ntono, ne biru yenja yo kutusao. Omwala ya sanula musanule. Kiyaruwa nasituka, nadumiro omulenzi. Nze tombula vya biru, nze njagala nsimbi, kunyongera nsimbi, zinatuse wafe, nze nakoze sake ncha kusande. Mulezi ya labo mwala muswaza saza atu, mubantu. Kwa kumuwa ya uwa ya na mgama andi, choka na muntege dendo uoza yu. Kalo labo uva mumbera ama ngoti, muka antuwa katono unga kanu. Olube china beche chinene chisinga kao, onobotia. Na wedala, obadu ndo uolezo kugwebwa mwen simbi okutuko kubula nezi kuzayo. Mkuteza akatego kange, ila ntegede nga bolowoza. Omuwala ate kwe kuseka majemu lukufu, gana ukweto waza kuata de. Ragamari, ni mwami oli muzibu. Ani akola ati mnono nereza mubantu. Olono bali yaba furumia wabweru bebara tobalaba. Mivule ya nyiga nyo. Era muli na ulanga yetamiddwa nga n'okwagala tekyayagala kulaba ku muwala. Yabalirira ensimbi z'enkumu zityo ezagenda olw'okusanyusa omuwala kyokka ate omuwala n'alaga nti tasanyusibbwa olw'obutafuna nsimbi ze yali yeetaaga. Omulezi yajjukira emmere enkumu omuwala gye yalekanga ku ssowaani so nga yasasulwa nsimbi n'anyolwa nnyo. Ekyajjira Mivule amangu kwe kugamba omuwala nti kakati nno, kandabe wano omuvubuka wa takisi atera okumpeereza obulungi akuzeeyo ekanyabo. Mivule bwe yagenda, yafuuka musu gw'ekanyanya, teyadda. Naye bwe yeebaka obugazi ekiro, n'alowooza yagenda okulaba ng'akolera bwereere. Buli kasimbi kaafuna kamuyita myaganya gyangalo, amangu ago. Kwa kujukira ebigambo bya nnyina bya mugamba nga bakyali emukono nti wakumanga nnyo abawala n'abakazi b'okukibuga bwatyo kwe kweddamu n'alaba ng'okwesimba ku luggube lw'abawala abo kwali kumala biseera nakwonoona nsimbi za bwereere bwatyo n'atandika okugenda nga abakyawa mpola okutuusa lwe yabeggirako ddala naye nga bwe baalugera nti eyakaliddeko omwoyo mulondo, Mivule aba ayita ati olw'eggulo mu bitundu by'ewandegeya n'alengera omuwala eyali ayimiridde ku lubalaza wamma n'amutwala omutima n'omubiri. Bwe yasuulayo eriiso okwetegereza omuwala, n'omuwala n'afuba nnyo okwetegereza omulenzi. Mivule teyalwa n'ayimirira. Amangu ago n'akwata mu nsawo z'empale ye n'abanga eyalina ky'anoonya. Ekyo kyamuyamba nnyo. Beji ya mikono munsawo, kwe kusala olugudo, n'alaga omuwala yali ayimiridde ku ludda olwalika maduuka amangi. Omuvubuka bwe yatuuka okumpi n'omuwala, n'abanga ayimirira,
namara okumubuuzaako. Oluvannyuma n'ayingira mu dduuka n'agula mu buswiti buna ate amangu ago n'afuluma. Okuva mu dduuka yajja amaze okusala amagezi aganaamusobozesa okwogera n'omuwala ng'omuwala yasooka okwogera. Mivule bw'aba yaakayita bw'ati ku muwala n'afubitika omukono mu nsawo mwe yali atadde buswiti mu kuguggyayo akamu ku buswiti kwe kuva mu nsawo ne kagwa. Kyokka ye n'atambula butambuzi ng'alinga atategedde anti olwo akatego kaali kamasuka era kakwasa. Omuwala kwe kumuyita kwe kuyita Mivule mu ddoboozi esseeneekerevu nti, "Seba omwami agenda, ebibyo bigudde." Ekyo omuwala yakiddamu emirundi ebiri, Mivule n'amaguka n'agamba omuwala nti, "Nyabo ogamba nze nyabo?" Ko omuwala nti, "Ye Sebo, waliwo ebibyo bibino bigudde." Mivule kwe kukyuka n'addako emabega n'alonda ka swiiti era n'agamba omuwala nga bw'amusemberera nti, "Nyabo weebale. Abantu kye bava bagamba nti si kirungi kuyita ku muntu nga tomubuuzizza. Kale singa saakubuuzizza, nandiziwa ensonyi." Ko muwala nti, "Nyabo, ekyo nakyo kikulu nnyo. Ne bwe wandibadde tombuuzizza, zeera nandikuyambye. Ako kantu katono nnyo." Omuwala yali ayogera ebyo nga Mivule asonda byakuddamu. Era omwana muwala olwabisirisa ebibye n'amubuuza nti, "Nyabo, olina gw'olinda wano?" Ko omuwala nti, "Nedda wabula ninda mmotoka nzirayo waffe." Ko omulenzi nti, "Obeera ludda wa nyabo." Ko ye nti, "Mbeera bwayiisaawo." Ko omulenzi nti, "Nyabo n'osonyi okukubuuza ennyo bwe nti amanyago nyabo." Ko omuwala nti, "Nze Elvanson Mary babiri kyokka abasinga bampita Elva Mary Mulongo. Gwate agago Sebo." Ko Mivule nti, "Nze Abusalomu Christopher Mivule, mbeera Kibuye nyabo." Mu kiseera ekyo omuwala n'omulenzi baali bamaze okuggwamu ekimeeme era nga bw'eri empisa y'abakazi ey'okweddaabiriza, omuwala yaggyayo akatambaala ake akaali akeeru bettukutuku n'akeyisa mu maaso n'oluvannyuma ne batukiza emboozi yaabwe. Mivule yabuuliza ddala ekifo kyennyini Eddyva we yali asula. N'omuwala teyali mubi n'amulagirira ddala ennyumba n'omuzigo mwe yali asula. Bwe baali baawukana, Mivule n'amusuubiza okugendayo okumulabako mu bbanga ly'ennaku bbiri mu biseera eby'olweggulo. Mivule ekibuye yazzaayo mubiri naye ng'omwoyo gugenze bwayise ewa Eddyva. Era mu kkubo yagenda ng'asala entotto nga yabuuza engeri gy'ayinza okunywezaamu omukwano n'omwana muwala oli. Eziragwa omulungi tezirwa, olunaku terwalwa ne lutuuka. Omuvubuka olwava ku mulimu teyawunjawunja, yalinnya bulinnya bbaasi ye Kawempe olwayimirira eti ebwayise lwe lwamala ng'agibuukamu. Mivule yali alabika bulungi nnyo mu kiseera ekyo. Yagolola ebyambalo bye eby'omulimu, empale n'essaati ebya kaki n'abimalirako amagezi. Mapeesa nago gaali gamasamasa bya kitalo. Stokisi njeru ng'asibiddeko obuyondo obumyufu ng'ate buliko obututtwa obumyufu nga nazo situkidde bulungi ku ngatto ze emyufu ezaali zinyereketa. Toofa yali amanyi bulungi okulagirirwa kuba bwe yava mu bbaasi teyabuuza wadde okubula obula okugendera ddala obutereevu mu muzigo Eddyva mwe yali asula. Omuvubuka bwe yatuuka mu mulyango n'ajja galubindi ku maaso n'azikwasa omukono gumu n'alyoka akonkona. Omuwala naye yali bulindaala. Mivule yakonkona omulundi gumu nga Eddyva oluggi yalubanduddewo dda. Essanyu lya kitalo gwe wamma. Abavubuka nga balabaganyeeko baasooka ne basirika bombi okumala akaseera okutuusa oluvannyuma omuwala lwe yeeyaniriza munne ne bayingira mu nju. Mivule yeewuunya nnyo obuyonjo n'endabika y'eddiiro lya Eddyva.
Wakati mudiro waliwo akameeza akeekulungirivu okwali kubikkiddwa ebitambaala ebyatungibwa ne bimalirwako amagezi. Okwo kwe kwali ekimuli ekyatwalira Mivule bbanga ng'akyekebejja. Mu nsonda emu mwalimu akameeza akamagulu amawanvu. Okwo nno kwe kwali ekimuli n'ekifaananyi kya Eliva kye baamukuba nga yeerimbye bw'ati mu bimuli ng'akutte n'akamuli mu ngalo ng'asekereza. Bagamba nti ababiri babibirira ebigambo n'abavubuka abo baateesa ebintu bingi ku lunaku olwo era Mivule yagenda okuddayo ekibwe ng'akyuse nnyo mu ndowooza ye era ng'alina n'enteekateeka empya. Omukwano kintu kizibu. Mbu Mivule otulo twamulema okwebaka ekiro ekyo. Yabanga mbu agendera bw'atyo okwebaka omutima ne gumutyemuka ate olwo n'atunula okumala akaseera. N'agenda ng'ateganyizibwa bw'atyo obudde kejenge. Mivule yakulungutana nnyo olw'omuwala oyo. Buli lunaku yayagalanga agende ebwayisa mulabeko. Kyokka ate nga nakyo akitya kubanga eka yaddangayo nga buzibye. Yateeba okubuulirako ssengaawe ng'alowooza nti si kyekyali ekiseera ekituufu okwogera ku mukwano gwabwe mu ngeri eyo. Omuwala naye bwe yamala okwetegereza Mivule ng'alina omulimu ogumufunyisa ku nsimbi eza buli mwezi n'afuba okumulaga nti yali amwagala nnyo. Yali amwagala bisoko bya ngoma. Bwe baamala okumanyirigana obulungi, Mivule n'asaba Eliva atuukeko gye baali gye yali akolera. Ekiseera ekiraganye kyali kya ssaawa 6:15. Omuwala okutuuka yasanga munna mulindiridde ne bagenda eyo mu kalina 2 nga balambula woofiisi. Mivule ofiisi ya mukama we yagirongoosanga mu ttuntu era bwe yagimaliranga ng'asibawo ng'alyoka agenda okulya ekyemisana. Omuvubuka olw'okwagala okungi kwe yalina yategeeza Eliva nti ku bintu by'essimu nyabo oyinza okunkubira okuva ku ssaawa 6:15 okkomanga ku 7 awo kubanga olwo mba munzekka. Omuwala bwe yawulira ku by'essimu n'agamba nti kakubye. Bwe lwe yayitangako mu Kampala ng'essimu ewuluguma okubuuza ku munneewe. Ebiseera ebyasooka essimu yakyaka. Ebigambo mwana muwala oli byayogeranga ku ssimu ng'oluusi bikkusa Mivule n'atalya na kyamisana. Ku ssimu okwo Eliva kwe yasinziiranga n'asaba munne ensimbi mu ngeri ekyamunyiizangamu yadde okwekaanya. Emirundi egimu omulenzi ye yawanga omuwala ekkubo okumusaba ensimbi bwe yamubuuzanga nti mulongo oli bulungi mu byonna oba nti waliwo ekikubulako mu bulamu. Mivule yasaasaanya ensimbi ezitagambika ku mwana muwala kubanga buli kalungi ke yalabanga kasita yabanga n'ensimbi ng'akamugulira. Omuwala yalaba guli gutyo ne n'afuba nnyo okusendasenda omulenzi ave ekibuye naye ye n'atasooka kusiima kuva wa ssengaawe na mukoddomi we kubanga baali bamuyamba nnyo era nga bamukoledde ebirungi bingi. Naye okwagala kyekulira amagezi yalwa ddaaki n'atenguka n'akkiriza. Mu kuwandiika ebbaluwa ezisikiriza ababa bawandiikiddwa oluvannyuma ne zibasesa Elivanson yali wanjawulo. Eno y'emu ku bbaluwa yawandiikira munneewe Toofa. Bwayise end 27 ogwokuna 1965. Omulungi Toofa, mazima wankola bubi nnyo jjo.
ne nkulinda okutuuseyo mu ttumbi ne sikulabako. Kale bye tubyerabire. Obulamu buli mu ngeri ki? Tofa. Ngenda ne nkutunuulira nga gwe totegedde. Ne ndaba oluusi ng'omwoyo gwo guguddemu olubege ku luuyi olulala olutali lwange. Ne ndowooza n'okulowooza nti oba maama nkuuma lubugo. Tofa, ekyo kiri kitya? Kyokka mwattu, ekyo tokitwala nti ye ndowooza yange eya bulijjo. Wabula kinzijira bujjiza ekiseera era lwakwagala. Kyokka simanyi obanga ddala omanyi bwe nkwagala Tofa. Mwattu Tofa, bulijjo nina ekintu ekinnuma kyentera okukoonako kyokka gwe n'olabika ng'atakifaako. Nnumwa nnyo era mulimpulira nga mbugujja, nsiriira, mmengeya, nzigwerera bwe nti bwe nkulaba nga ggwe osula kibuye ate nga nze nsula bwayiise. Ebiseera ebisinga nneebaka mavumira ati nga nkukumuka. Mwattu Tofa, ani atunduzza atyo munne mmeeme? Nontyemula omutima buli kadde, nonneesisiwaza omubiri gwonna, nenneekubagiza ng'afiiriddwa. Toyinza kuva wa ssengawo no gye tubeera eno n'omponya omutima? Gwe olowooza nze saagala kukufumbira ku mmere na kukulabako buli lunaku? Yabaffe, okwesiba otyo mu nju ya mukaddewo, tolikula olibumba mmindi? Kasita wanzikirize obutakukisa kinnuma. Ekyo kikyo nkyerudde ne maama ngumiikiriza nga ndaba nfa. Owo eriva. Ebbaluwa eyo Mivule yamusuza akulungutana. Nalowooza bw'anaagamba ssengaawe ne mukoddomi we nti agenda n'ateebereza engeri abakulu ab'ebugerere gye bali kiwuliramu Mivule. Nti Mivule yafumbirwa ludda lwe bwayiise wamma amagezi ne gamuggwako ng'ayombera gy'asaka. Mivule teyayagala kwemalirira ku nsonga eyo. Bw'atyo kyeyava yeebuuza ku bavubuka banne obanga omuwala kye yali amugamba kyekyali ekirungi okukola. Ekyekitalo bonna basakimu nga nkuyege ne bamuwa amagezi ng'akugenda wa muwala nga bongera n'okumugumya nti omuwala bw'oliba omukyayi nga weevireyo nga weepangisiza. Gw'olaba ni musajja munnaffe oyo naye ali mu muzigo gwe. Olwo nno baali bamulaga akalenzi akaweza emyaka nga 16 akaali kasula kokka mu muzigo. Mivule olwawulira ebyo olunaku olwo emisinde ne givuga yogayoga wa Eliva. Omuwala yamulengererako eri n'akuba mu ngalo n'assaako kakukola tondeka nnyuma okugenda okutikkula munne eyagendera mu ntwala y'ebyokulya. Olunaku omulenzi lwe yagenderako ewa munne lwali lwa 6. Bw'atyo n'afumiitiriza ekyali kimukukusakusa okuva edda okudda eka era nga waliwo ate nga waliwo ensonga yali ayagala okumaliriza nga takiraba. Bw'atyo kyeyava amalirira okusula. Mivule yannyonnyola Eliva ebintu bingi ebyali bimufaako era n'omuwala naye nannyonnyola ebibye. Kyokka ng'ebisinga Eliva abiyita kungulu nga muwuzi era ng'akuusa. Omulenzi bwe yamala okwatula nti yali amaliridde okubeera ne munne, ebintu byonna ne biteesebwa ekiro ekyo ne biggwa. Omulenzi yategeeza omuwala nti ku ntandikwa y'omwezi gwa May 1965 eyali agenda okuva ekibuye abudamire ddala ebwayiise. Eyo yesuula yaffe ey'ekkumi n'emu bwetyo bwetambudde naye mengeya. Mengeya njogera lugero kisoko sikitegedde. Ekigambo okumengeya kwe kutya? Okubengeya ekintu nga ki kyokebwa ne kiggwekerera. Kyokebwa kiggwekerera. Ekibengeya. Kakati
mwana bobo jukile baruwa jamu wandi ikide. Mm. Alwa mugambi nti nfa nsiri ila nzigwele la menge ya. Aonoza weyajia omutwe weya esuula yaffe. Ndoze ilane mivulu wachi uirana. Ilana wakama jasibamu. Mwange na menge yanga andi yao. Sikula umuzikiliza. Nagamba likangende fuko wa fire brigade muziki zoya menge ya. Ok, esuula yaffe no. Tulabye mu ebigambo tubaddenga tubiwulira kati waliwo wano waitress abaya yali abasavinze bali mu hoteli batugambye waitress olwama lumusa sura ye namulaga akabina naagenda kati ate namulaga akabina naagenda kati ye bo yajja okukima sente bwoma lumusa sura nga achuuka nga agenda ate adda kyennyuma nyuma nga agenda okutunuulidde tegeeza bwagira nga achuuka abakulaga enkoona akulaga akabina nga ye yeeyongerayo bande mmanyi nti yakukola ati yali agezaako naye okwetega oba okulaga omuntu akabina kitegeezo kyuse n'omuviiranotambula ate waliwo batugambidde nti mivule bamusanga atunula minwe atunula minwe otunula minwe kwekubeera ng'olyawo otunula binsobedde ng'otunula ng'embeera ekusobedde waliwo entunula gy'otunula ng'olyawo n'otangaalirira okusinziira ku bbeero gye baali bamuwadde kakati munnimi waliwo yetuyita olulimi olw'ebifaananyi akati nakukubira akafaananyi nti wali olabyeko ku minwe gy'amatooke gye bafumbye gyemisuulemu egyo ero gijjamu gugundi bwe gibeerawo nga yegolode gityo gyefaananira gityo kati bagamba nti mivule yali atunula minwe kati yali atunula atyo kubanga biruwe yali nnene emuleseseke kyokka ate omuwala ayagala ssente nabeerawo nga bimusobedde kale tugezaako okuyitaayita mu bimu ebigambo bye tulowooza nti oyinza okubaga omulabe waffe tobimanyi nga singa musomesa aba abikunnyonnyodde oba oliawo olala oyiddamu kiwiira oliba okola ki omanya ki kyebwogerako nga tuwulidde awe batugambidde nti owaigwe olibeera mu bakadde bo tolikula olibumba mmindi ekiwati kinyonnyolako emabegako awo era ababadde abaaliko emabega awo ababadde bagoberera bamanyi kyekitegeeza twagamba nti omuntu ayiga okubumba atandika kubumba mmindi naye ate gibumbe mangu ogiyiga ate ogende ku birala bw'osigalawo ebyo nga eva gulooja ogenda okubumba mmindi era olikwe kumugamba nti gwe toliva mubakadde bo tolikula olibumba mmindi naye bwe yagenda okwebuuzaako banne ne bamuzaamu amaiti tulaba munaffe oyo naye abeera olwoba mulaga akalenzi ak'emyaka 16 naye agumya agamba nti olaba naako kabeera waako naye n'asimbula n'aguma wano batugambye nti we yagenda okunoonya espeso yafuuka musugu w'ekanyanya okufuuka omusugu w'ekanyanya nkiwulira nnyo nkimanyi n'omulabi waffe akiwulira kiki kakati enjogera ekisooka ekyo kitegeeza omuntu n'agenda awantu n'agenda ng'osuubira nti akomawo naye n'atadda singa akutuma ti agenda wali ongula ekintu n'otodda ega guno gwe natumye fuusi musugu w'ekanyanya mugenzi tazze musugu w'ekanyanya mugenzi tazze tulina ebyafaayo bingi tulibigendamu olulala kale wano batugambye nti yali amwagala bisoko bya ngoma bisoko bya ngoma kali amagoma bwakuba engoma tebeera ku gundi tebeera mu toni emu nakubamu muwogo ebyo ebintu ebyenjawulo byagenda ateekamu okunyumisa engoma byetuyita ebisoko tugamba nti engoma erimu ebisoko era bwogenda okuwula engoma nogera wano nasiriikiramu akati ebyo byebisoko akati ndigamwagala nga bisoko bya ngoma kubanga omuntu anyumirwa ebivuga ebyo aye ngoma ayinza okuwulira zinyumirwa nnyo engoma nadde nga zirimu ebisoko kale kati wano babadde bennyonnyola mivule nga yakatuuka alyoka asule ewa mulongo
Batu gambi enti mivule. Yayogera ya yanyonyola ye bingi naye. Mulongo yabita kungulunga muuzi. Yebo yali ayogere ebimufako. Yaita kungulunga muuzi. Kiregeza ndi te yemala ayo mulenzi ye yemala ayo. No muwala ye te yemala ayo. Yayogeranga ko bitunotuno ebyayagala ebirala byo nabikola ki? Nabyesigaliza bya ngeri yatwekisize. Akade ngo bobero uga ati bobero uga munyanja ati obotu oyita kunguru kuti naye nga wansi wa wansi ngende mu munde bera babera mbidi be bizungu lojo beta deep end kale iyo no yerwe lugero lwaffe basajja mivule tuba wano buli lwa kusatu ku par one extra tubera ne mwami kibuka nze medi mbera ne mnange William abera ku kamera tulabagano lwa kusatu olujja akumata kumira mpera.